nasaba amasanyalaze ne bansindika wa Honorable Nankabiro. Kati singa nali nzize mbonze ndi wanu pusokolagana no NRM amasanyalaze nali gajjewe kavule nsobola ofuna ya masanyalaze. Kushitayo chamwe. Tamali mirundi yakolanga bwati. Titoli mwavu naye mutwa gubiki. Omuntu ino bosala okuga nti ngenze mu government kuba parliament. We are the third arm of government. Era nze kyobola banti lwaki nakyawanya babaka ba opposition nti we babeera ku nnyimbe oba babeera mu nkuŋŋaana bagamba abantu nti government yeno bo ne bejjako ate nga they are part of what? The government. They are part of government. So nze enkola eyange ya service delivery nga bwe nkugambye. Okay. Nti okuva lwe nakkiriza ne ndayiranga omubaka wa NUP ne tuwa legitimacy government ya General Museveni nti sebo tuwangudde tukkiriza ne leader of opposition tumulonze. Awasera bakiŋŋaana kolagana naye era gwe bw'oŋŋaana okolagana naye nkuvaako buvi era kyovola basaidi eyo navaayo zimanyi njogera kaati ng'omusezi agula essowaani.